Maniriza nnyo ku edition y'olwaleero naye maana kamera yange enaavaayo leero. Guli mpya ena kugula mpya kati guli mpya naye nga sinnagula mpya. Abantu bakubuuzizzaako nnyo omwogezi wa General MK. Mbadde ndudde okukola ki? Nabagambye General results zaafulumye an international opinion poll. William was has 38, President Museveni has 52, and the entire opposition is sharing 10%, which is true. Museveni has his supporters. Why? The president, one day I read you from my book, how leaders overthrow their governments. Government omukulembeze yajesuulira ye mwennyini yesu ya government nti bwe tuba twagala okusuula omukulembeze afaanana Museveni revolutionary abana bagamba tulina revolutionary tulina second liberator tulina liberator tulina ne reformer ne statesman ebyo nno abataasoma batadongo tebabitegeera batango doyi tebabitegeera kakati. Once a revolution is hijacked, you go back and fight. Over a counter insurgency. Counter insurgency. Nti Museveni bwe yawamba power etosowali RPA Western Nile Bank front and to counter the revolution. Erime kuyitamu. Revolution emera amakiro neri abaana baayo. When a revolution matures, it demystifies powerful individuals and institutions. Tikati bakugamba nti kabaka gundi yalemeddwa okusasula Museveni yabawa ssente ate kabaka ajja kusapula serebo. A government cannot support a kabaka. Naye balaba nga bagenzeeyo abataka Museveni yabawa ssente kitegeeza oyo si kabaka. Kabaka ajja kusapula serebo. When oil was discovered in 1933 in Saudi Arabia, obwakabaka bwe bwatandikira. Yes. Obwakabaka bwe Saudi Arabia bwatandika bamaze funa amafuta. Yes. Leadership emerges at the surplus level because the leader does not produce. Kyola nganda musiru akubulya konvuya Museveni nakubulya ki ate tayogera 32 billion bawadde lwabwogeza kofi. Nena atira debate ya lwabwoge yabadde mu parliament. Yaleta ekiteeso ekyebaza kagina is hopeless. N'ayogera n'agamba nti buli mujasi wa Uganda afiire Somalia asala enkoko. Nganda is hopeless. He is an educated idiot. Naye Honorable Nganda bwe babadde badebatinga ku mwami Lwabwogo yagenda nti bayeMP abamu bwe bamulaba bafukamira. Yes, y'omu yennyini era baamugula. Nkukubira obutambi ku Nganda. Yes, Nganda akuba Museveni takuboona. I have recordings on Nganda, cannot challenge me. Kakati nkubulira ne gamba. Kati amaanyi agajja mwami Lwabwogo. Semuju Nganda. Semuju Nganda baamugula okuba Kadaga. Ekyo kituufu yakuba Kadaga. Ne nkugamba nalaba meeting eya speaker. Ani yagatta speaker? Nono gundi. Ono we Nakawa. Senyonyi. Nono ne Zake. Meeting wakati wa speaker nta amongi Zake ne. Njikube. Waliwo abagatta. Message kube. Nze sikuba amongi lwaki. Yatukolere waffe ekintu ekiri monument. Singa amongi tewa Ben Saint. Ben's status would have been different. Baye speaker mukwano gwaffe nnyo. Fasi okujja ku mukulu waffe yali sasudde. Ze bakulu bange bagagga. Bamanyi ndi wache. Hamu yandizirese. Ate hamu mukulu wange. Sega we yali ziri kyoba Tata Segawa. Tata Segawa oba Sali oba ni bakulu bange bamanyi. So speaker Anita Amonge tumwebazanga family. Kwanga alina kye yatukolera mu family. Ane Kadaga naye tumwebaza. Era ne speaker Kadaga yaona mukulu wange mu parliament. Mwenyinaze that's me. I've created relatives for you. I created abemikago for you. Beti kamya yadduka yampita ngo wo mukago.
betigambe bamukuba ne bamufuula owa Kampala ne muwa amagezi nti genda bakuwa ekifo teyadde ewange be bagenga abataakomawo naye enkofiira yange saagala mugijjeko nti nagijjeeko kakati nkubulira negamba what is the most important issue? One, the results have come out that Mohoza had 38. General 38. What is important when you are analyzing data? One, that if Museveni merges with his son, they have 90. Polling gundi ezakajja. President Museveni ali ku 50. Ali ku 52. 52, General was 38. Yes. Kasi ya General was the president from one of the international intelligence organizations. Abazungu be bakoze polling gundi. Kubanga miso ekolagana nabo. Miso is rated force. Mu intelligence organizations eziri mu nsi miso yakuna. Kuba ya technology n'amalogo. Mwenda agayita malogo. Kakati nze intelligence organizations we share knowledge. Nagamba bugambi tibamutamuleete yasani Ishima. Week years police are panicking because they are not capable. But they can do it. They couldn't challenge me to do it. Kati bwaganti abata Ishima police weremere baleta mu Ekibiina. Hey, no gamba gwosobola police baga ajatu yame ne bakotinga gundi. Nedda mbayamba mulemedwa first declare system fire. Lero akuba magambo namuleka Edward Saidi namuleka oyo muganda namuleka muganda good man the good man ate tweddira omuziro gumu afane magambo tukutumiddeko nyakulira Saidi akyusizza nno ebintu bingi mu Saidi omu nze ne magambo we yali related ne magambo taata wamu namusangako omulundi gumu Edward Saidi magambo netunyumya taata we Lwabudongo jajjawe ye yali kamanda w'amagye ga Kabalega. Oyo si Wisdom kai kuboli yali ani jajja wa magambo Lwabudongo ye yali kamanda w'amagye ga Kabalega. Tata wa Saidi director afande magambo jajjawe yali akuli amagye gani ga Kabalega kamanda omukama Kabalega okuba abazungu. Kati President Museveni yamuleetera. Ate Museveni gwaloza amalaka kuleeta. Museveni amanyi kakati tetondaba. Kojja waffe kyajjammwe azaalibwa n'ennyabo bamuyitanga Samula. Samula yali mu kabiina k'abawejjere. Era bw'obuuza taata Bosali ajja kubuulira nti jjajja bwe yafa. Wisdom ogamba otya? Kojja bwe yafa. Kojja bwe yafa. Kibazo Museveni gwayogerako yajja okuziika jjajja. Era yajja ne pisto nakubira ne bamwami Salinga baana bato ejjuba bali baze kuziika mukwano gwabwe bakibazo Museveni bayogerako ekitegeeza Museveni new gundi Zubairi Bakali yaŋŋamba ti Samula omwana we yamutuuma Samula nga yekkojja musajja mugezi nnyo mweru muyitirivu yalinga John kati Samula agamba yali tazadde mwana mulenzi agamba Zubairi Bakali ndi nkubuulire omwana oyo gw'ozadde munze bulemu erinnya kojja bw'amala okufa Zubairi Bakali yamutuuma Samula naye yali Samula era kojja bamuyimbamu oluyimba kana akatawo kenkutte ngenda ntinda olaba ku Saamu gwe nalondayo segwendisanga ne Saamu ng'amuzanyisa tuli kubagana poliisi yeri twawula poliisi kojja yasooka okuteeka biraba bino bigundi pyramids byebabbiremu abantu kojja yabireeta mu Uganda myaka gya 5 era ekyamuttisa nti baagenda ne bamuziga tisente teziriwo kakade bambanja sente n'agenda mu Arua n'agenda wawo yonna ajjeyo sente asasule ab'omu Kampala tukulu the riot yali ku Kampala headquarters bw'atuuka ejjinja yali driver we yali muganda waffe Edirisa Mirundi yazaala ono gundi Edirisa Mirundi yazaala ono Lord Mayor ali mu gundi ali mu bubiina obwo obutono obwo awandika ne nnyo ne mu New Vision n'omugondi Sentongo taata we Edirisa Mirundi kati Edirisa Mirundi jjajjaffe yali amubbuddemu muganda we
Edisa Mirundi nga yavugani nga yavuga Samula. Samula batuuka ejjinja. Edisa Mirundi naga nkoye. Yali muvakishoga ni myufu yali ya Sekimwanyi. Sekimwanyi. Naye kwa manyinti emotoka okuvuga naye tolole moyo na wa. Kati Edisa Mirundi agamba nkoye nze sijja genda. Samula agivuga yafiira wano gwindi. Yali ayingira Kampala Samula ku saa 9. Hadi ngubule so president waffe so ne president waffe waba blogo omupya kaye wisdom anti omugenzi isima bwe yafa ono yali vice waffe kati ye acting waffe aba UP so manje basinza abena ali buli batango wa UP ku kyalo nga bateka ku chairman omulala tulizizit neba bakanga ne muduka kakati amu explain into ye tubwana ebyo mbadde mpukuwa baka ground as we speak today nakugamba nti aba NUP bali mu nteesaganya n'omu ku banene mwena alemu. I want to tell you bakomyewo saakugamba nti bagenze ne babba ebintu ebyama bya Bobi Wine egendi negundi wamufuna ekamocha ono omwogezi wanno tulira bagenze okubba ebintu bya Bobi Wine mu nyumba ye ekintu ne kibagolanga embwa ne kikabanga pusi nikisamba endege ne balinye ekikomera bazzeeyo ewa Bobi Wine bazzeeyo bagenze okubba ebyama bya Bobi Wine ewaka ku kitebe tebyabaddeyo ebyekitebe babitutte ne baba wa 5 million ngenda kuwa tepu wali ujiwulirize akatambi kali akasooka nakawuli nako okubiri nkayina nga bagamba Bobi Wine ali ayekera ewa Bobi Wine yagendeza abantu aba bannanga bakala Bobi Wine his wife and Nobianili bali Mulukwe lw'okwagala I want to tell you whoever loves Bobi Wine Bobi Wine must get worried one day mubuze Bobi Wine namukubira esimu ne muga nti mukazi woni ebyuma byange birina meeting gye muri yagamba nti mukyala we nangamba owange konze ye owuwo muganda wange ddala kituufu mukazi wange olina meeting gye ne mugaye Frank Gasumba yagamba ko nti mukyala wa Bobi Wine yaliko mu State House ebintu bino muze mubyogera kati ate gogamba kankubuulire Bobi Wine waliwo bawadde ddole omutwalo gumwe eggulo ewa Bobi Wine kubba byama akatambi weekali waliwo gwe bawadde ddole omutwalo gumu yes anti nze nkubuli kati ebyama bya Bobi Wine babyagaza baba so kankokubire baba ntegedde simu wedda kubira kakubira kakati kyebagala mu Bobi Wine kiri bwekiti nti they want to get statements to the affidavits Mateka from people who claim to have been tortured by Muhoozi. Okitegedde? Baguze it seems nti Bobi Wine yayinawo monitoring team eyali gyesalinganga abantu tigwe bakwatira wa kati nga team ene yagala funa ng'implicatinga Muhoozi nti yenanyini drones zatulugunyanga na recording ziko musajja kankana ngijoli he's not me they say good omanyi nalweiso obutasoma bwe bwamulezera ekizibu okimanyi nti nalweiso yakera ku machana ganti abo fetu bayinanga tebaliyo mzai jeno nalwe yes anti nkubuulira nalweiso wamata yogerangako yagamba nti abali mu safe house nti jeno nalweiso abali mu safe house naye jeno nalweiso so yagate yasoma nga bamala obogera nga babatta omanyi nti Museveni yayogerako nti fetu ate kyekyo obutasoma kyo kisoko kijje omanyi nti Museveni yayogeranga abantu n'atekinga responsibility ne babatta ekiro kyabo fa babayina after committing yourself and they kill them kati jeno nalweiso gamba nti be babayina yali nsobi yali takimanyi kye bamukozesa kakati gundi Bobi Wine musajja mugezi Bobi Wine nabagamba nti yali asente najjayo omusango mukoti ogwakalu abakubiranga gundi okumutawaanya chief justice owinyiddolo mujino nzino recording abakubiranga saabalamuzi
kozi nga bote bamanyi omanyi mu 7 omukulembeze yenna kono byakola ddyo tabimanyi kati bano baali tebamanyi ono ajogenya ani ku bantu nono omukowo okubiri oyo ani ku bantu ali mu mateeka baali tebamanyi ti ate mu 7 is engaged ne Bobi Wine. Bobi Wine withdraw his case. Bano nga tuli bano baali tebamanyi ti waliwo negotiation wakati wa president ne Bobi Wine okujjayo omusango. Take your plan B. How? We had a revolution in Uganda caused by elections. How can a chief justice attack a man who has brought a case to bring a case before law? Kati saabalamuzi okulumba Bobi Wine kyali kikyamu. Anti abali bamukubira simu nalimba manyi mbayina ku recordings. Yali tamanyi what is going on. Yali tamanyi mu 7 kyaliko na Bobi Wine. Bobi Wine was leading us to nullification of that election. Ekitegeeza gavumenti eno okubeerako Bobi Wine yabayamba. Anti bo banoonya how do we make ourselves relevant. Ye mu 7 taliko kana naye ako nakasonyi ngenda nkasonyiwamu kagambye munne wako nti Mirundi tumute Mirundi agenda batumalewo ono ye mbwayagala muddulo sijja kwogerako naawe nakuwabire waffe mu nsozi olitegula mulenzi gwe kati jeno mozi ogaye banoonya bujulizi mu implicating am international community. 32 billion allocated. They are looking for people bebato kyalinga but Bobi Wine is not willing. Chobola abakutte nubianili mu mukebere obata innocent muka Bobi Wine mukebere obata innocent Mulukwe bakwadde $10 million $10,000 balumbya amakaga Bobi Wine ogwokubiri nga kiri kibagobye. The recordings are here. Chebanoonya to implicate Muhoozi in atrocities. Naye kyembabulya kiri kimu bwemutaave ku Muhoozi oli omulenzi aliko ddogo era kati alaze lyantonda agendedde namu helicopter nze bwedda mbalabano mu media bagenze lyantonde anti Museveni is balancing the boat ali nono n'abeerako nono aleke gurupu emwe defeating ejinne waayo so si kubeera nabbi John Kakubiri ndi mu program Museveni akkirize gurupu emu toga nti ngenda ogwenso oba ogw'ennyama Museveni aleke mukoddomi we tumukube Muhoozi amukuba mumalewo kubanga kati agendedde na mu helicopter eryantonde mukoddomi we agendedde mu helicopter ya complaining how can Muhoozi take a chopper to Sebei kati oyo mu 7 adidde eggwanga alifudde obwakabaka bwe United Emirates tajja kisobola. President Museveni aliko wa mukoddomi we ne wa Genomoza aba balancing kati gweyagala group emwe bejine wa FAO kuba tebayina kye bayina kati lwaki ye ya Genomoza sijemvaawo nkugamba ngavaawo atya kakati bano kye baakoze bakuŋŋaanyiza tuyita affidavits nti Muhoozi yankola kino Muhoozi yankola kino Muhoozi yankola kino kuba obujozi bwe bumugamba tibwakuba Muhoozi n'avaawo yali obwa president yafunye 32 billion agule emmwanyi ayina emmwanyi mmeka that's Museveni 32 billion nti Museveni instead could hit ya bya PZD ye Museveni alowooza nti eggwanga lyaffe alifudde makaage nti omukoko omuwe kino noono omuwe kino nedda baleke ajje tumukube akalulwa kakkane. Mugabe yagamba manya gundi Joshua Nkomo yali ne Mugabe nga sekitale we ne bagenda mu kinaane Zimbabwe. Mugabe n'agamba gundi n'agamba Joshua Nkomo tinze musajja omukulu nze natandika resistance. Mugabe n'amugamba tuyina bantu nze n'abantu ne bakola ZANU PF ne ZAPU PF nino Museveni alikomu kutu mukube aleke mukoza bomu ko yabiveemu tumukube tumujjewo ensi yamutamwadda naye balancing Museveni is perpetuating confusion in the government balancing the boat. Do you think nti me nti Museveni assigningira contract naye ngendayo? I don't go there because Museveni humiliated me to the akati eri family ye mutabani we ne mukoddomi we bonna bafa anti aleke jifuula family bonna bajje tumukuba akawulira akalune dikula mukube naye Museveni balancing the boat nti alowooza akomawo. No, Museveni bw'akomawo will be humiliated. Why? Nti ekika ayina 52 kuna ayina 38
Muhoozi cannot be convinced okulekera kitaawe. Why? Is his future? Omukoya ayagala Museveni yakomewa abayinga time. Ye yafunamu. President Museveni wadda ku bukulembeze. Amulekedde trade yonna. Yakola ki? Ye Muhoozi bakuba mukube. Muhoozi akuba mukube. Kyobula Muhoozi yaganye okusingana Lwaboogo. Why? Nti Museveni yakwata akatambi nga baguze abe Kenya bakube Muhoozi bamufuule comedian. Ekitegeeza if Muhoozi in the position now to take power tajja kuvaawo. Era muwonye if Museveni was not in power, the government what happened in Chad? Bepanga nebakwata bakazi baabwe ne balwanyisa mutabani wa president. Yes, yabakubana bayingiza dafu nekitawe n'amutta n'afiira mu kavuyo ne baddukayo. Chad bwe kyali. Yes, look what Chad. Yakuba abako ne badduka. If Museveni is not serious, look what Chad. What happened in Chad? There is no way this Muko Lwaboogo will sponsor people against Muhoozi. How long is Muhoozi going to be tolerant to this man who cannot be handled by Museveni, who cannot cool down? Kale kitegeeza confusion president yagireeta. Yes, aganye okusalawo. Namuwa 32 billion muzagula mu. Nalabye ne parliament ere muteesaako. Either he is making him unpopular abantu bamukyawe. How much money have you given him? Kwa parliament yadde teesa ku mwami Lwaboogo. Obwavu atuwadde ki? Mu bwavu yansasula yangobanga mubbi wa nkoko. You see, when leaders become old, they make mistakes. Napoleon bwe yali muto teyakola ku mistakes. Naye bwe yakula ntalo yazibalanga bubi. Yakwata abaserikale emitwalo 6. Alomba Russia mu winter. When you become old, you start making mistakes. Unless nga tokibaddemu. Bw'oba tokibaddemu n'okigwe nti omusajja wa myaka 8 abo bansikedi baani n'obaleeta bahabule yakwata abavubuka abato. Naye ekintu kyo bw'oba gwe obadde okyezannyira n'okula, you start making mistakes. Kati gwe toyagala President Museveni akole camp 2. Amuleke. Could easily be appeased? Lwaboogo is a Hitler. Cannot be appeased. Nakaleta ba byonna biri kuno. Nakaleta ba investors 13,500. Does it give you a average? Does it make this country your property? What is the impact of violation? Why is it that Saleh refused to meet you? Sale yagana musenkana. Museveni should throw the way Museveni captured the power in 86. He threw the country to its population. Museveni akkiriza mukoddomi we Lwaboogo ne mutabani we bajje mu kalulu mukubira omuko. Lwaki amuwa bandages? Lwaki amuleetamu? Naye n'amuwa chopa. Nono n'amuwa chopa. Kati okumuwa helicopter kyakulumye nnyo. Mwami Lwaboogo okumuwa helicopter agende eri Antonde kikulumidde ddala. Agenze kulwanisa General. Kati nze kubuulira nega. Anti Museveni abalansinga. Museveni should balance, make a balance the canoe. Ate watugamba mu meeting yasembayo mu State House nti bagamba mwami Lwaboogo yetondere General Mozi. Yagaana. Lwaboogo gundi yagaana. General Mozi yagaana. Bagenda ne wasale na agaana. Era yeshe yakoze kwe kuyita abanno. This is here. Kati kubonani yayisa abanno mwami Lwaboogo yayisa abanno. Bamufunire bebato kyalinga mu NUP bagende mu international community General Mozi bamutekeko sanctions babadde banoonya but Bobi Wine aganye. Bobi Wine yekukumye. Bobi Wine nkuganye nti Nubianli yafunye emitwalo gya dola omutwalo gumwe gulu. Ekitegeeza tebazi muwadde bazibye. Mzee, let me get facts clear. Mu lutalo lwa General Mozi ne mwami Lwaboogo Bobi Wine ajafunamu. Ajagwiramu. Andi kankubuulire look here. You see, Kenya history repeats itself. Naye amanya Mushega yaga nti history does not repeat itself. Fools do the same make mistakes. The mistakes that earlier fools made in the past. Katika nkubuulire. How does ICC operate? Nti Ruto and Uhuru were indicted. Both of them. When you are indicted for killing people, you must
go to the tribunal, a local tribunal. They were smart. They refused to go to consult a local tribunal. Omukazi ono kwolaba eyali owagundi kyobola byalema ono Kaluwa Margaret Kaluwa eyesimbawo nga vice president wa Raila Odinga yali minister wa justice mu government ya Kibaki nga insistinga Raila nga awakanya Raila Odinga yakwata n'akagato n'akakuba Raila Odinga ku mutwe kutwala Uhuru Kaluwa ono eyaze n'Odinga nga vice ate yaliko mu government nga minister justice nga tayagala Raila Raila anti mwe ye principles mutayina Raila Odinga bwe babuuliriza Museveni yabaleeringira ddawo naye tebamwogerako e Kenya boogera kwa nani kakati baateekawo omulamuzi nga bamuyita Waki investigated the killings election killings n'akwata ebbaasa eya red n'ateekamu amannya 3 nga Raila Odinga ayagala to eliminate bano ababiri Ruto nani ne Uhuru like Bobi Wine believes nti when he implicates Ogundi afende mukozi tajja kwesimbawo kakati they don't know what this thing, how these things operate. ICC is not a local tribunal. ICC operates when the local tribunal has failed. They also investigate katika mbabuli okuba lubiri lwamu mbere bano bagundi wini bya nyima yatwala Museveni mu ICC. The ICC sent a team here that consulted me. I'm an international man. Okuba olubiri lwamu mbere ICC yasindika team nawe bajja ne bakulaba ne bakwebuuza. I'm an international man. I'm connected to many international security organizations. I have the brain. Kati bakizuula to the security people in Uganda operated illegally. They were armed people bakifa mutima mu lubiri lwamu mbere. Therefore, the security had to ensure nti waliwo security. E Kenya bwe bali bayindayitinga abantu be Kenya. Inspector General of Police Ali Major General Ali bamujjamu. The police was doing its work. ICC cannot tell you tojja kukola mulimo gwo. Kati we bali bayindayitinga Uhuru Kenyatta ne Ruto ye Inspector General Police Kenya bamujjamu naye yali akola mulimo. When ICC indicts you, you pay for your money. Gwewe pay for yourself. Government siye kuwa. Kakati Uhuru Kenyatta was able to frustrate the local tribunal because the local tribunal will give Raila Odinga a political mileage. Uyo omukazi bamujja ku kibaki yamugoba ku bwe justice nateekako kironzo bamutiya ku faamu ye nga naye ayagala bajje politics we Kenya ngo they kill you nono bigenda kubeerawo ejogeri tuniyesamu bamala okoniyamu abana bade batasoma tugenda mu ddogo wagenda kuba political assassination tugenda mu ddogo bane omuwaye ne bampa omukone bampa dokone bane muwani ku bugulu buli kyakole kyo kimulema namuwabire waffe mu nsozi ajja kumala kuteegula kati wano wajja kubawo ko political killing kakati okiraba it will come in the future unless we build a side kakati nkubuulira negamba ti you cannot take muhozi they have tried and failed. Why? Bakira bashayija implicated muhozi nga kyebaliko ne yaddukire German. I have a recording here. When somebody was complaining, they say, nga panikinga. Bagamba, drone zange. Ati drone, za gundi. Nalwezo. Nalwezo, solidi mwayi, sisi. Nalwezo ajja kivaamu. Bajja mubuuza what is your academic background. Tiziro. Bamubuuze what is your age, nti 80. Sinayiro. Nalwezo ajja kivaamu adduke naye abato. Nze lwaki jenonalo isotoma anti mbabuulira erinnya lye gye liri mu ICC naye we banambuza what is the international organization consult me how do I survive very credible we banambuza what is your name wajagamba nasomerawa what is your age mati kamu tina hilo tomusobola kakati kwa roza ndi bashiri lwaki tebamutwala bashiri bayinza mutwala sina hiyo
Kati drone kyagalo gamba zali zizi. Kakati gwe. Bashir omulaba. Kati Bashir ine myaka ngeme kakati ine myaka nkaka musanvu. Abazungu ne bakubuuza ngoli mu koti ya ICC. Mr. Mirundi, what is your name? No ganti I'm 36. Bategera kati ona wusi. Pejo wa 67. Akati. When were you born? I was born in 72. If you calculate. Bategera wusi ne bakusonyiwa. Bategera you were sinayiro. Era gwe bweyagala okuba abazungu gwe bakanti oli sinayiro. Mugende wo mulamuzi omugamba. Kati. Mukazi omulamuzi omugandi wa yeah, how old Mr. Mirundi, how old are you? I'm 5 years. 5 years? Yeah. Where did you go to school? You get a simulator bangayo. Really work at omulamuzi sayina kyakola. Agamba onali sinayiro. Kati General Narweso kyekigenda omwonya ICC. General Narweso ali sinayiro. Myaka gyali mutebagisiba. General, when did you go to Thunderhouse? Hey, me, I trained in Ruwera at Lukoko. Lukoko Academy. Ayitawo buyisi. Era ayita okubesa sina ayitawo. Narweso bajjanzi lukabudisi. Bati bakyamusiba. Tasibwa. General Narweso najjana. Odduka buddusi. Bamuga nti General, where did you train? When we were at Thunderhouse. No, by that time the institution was in Lukoko River. Training in Katunga. General Narweso yakugana okoddamu omuvuma. Ate muvumye eki. Oba ene General. Bado be munyina bana balinga ebijanja. Waliwo General gwavuma nangamba. Omusajja nangamba saasoma. Nazigira damulira. Damuli yangu ile simu nanga nasomera London birete. Birete obatoli werugogo. Muzaita muogera. Hata muli nanga yangu ile simu nanga nompita magiyambe nanga. Damuli atende basi bapuma. Damuli. Yangamba. Omusajja nangamba saasoma nze yasomerera London. Nazigira epapula. Naye omuntu nangamba mbo mugamba kazi. Mbo wala nkazi abwe za because nangazi. Anti ejena akwata kati. Basomera kimaka. Bwe buti bwabwe be bakwata. Jena akwata kati ne pistol. Tabera na AK47. Jena takwata AK. Kwata pistol. Lecho bula bakati ngene bola ba East African Standard Army. Wabo abekenya bamujjeyo. Nga bwatuka n'abafe. Batugambe Ethiopia. Tikiribu kiri ku majega mu. Abana bato nnyo bayigirire baloya baki. Tebalina ranks. Brian White yakutumye. Myaka yirima yagamba. Twali Ethiopia nga basembolinga gundi. Ya Somalia. Ne babuza nyaka yirima. Uganda has offered the civilian troops. In almost circumstances, a country that contributes to the largest produces a commander. Who is going to be the commander? Nyaka yirima yagamba. For us in Uganda, we don't care who commands. What we want is African Pan-Africanism. Sajja yangamba yansula kona ngai wafe twali mukubya amasasi. But the problem, Uganda had no generals. That time ba general bali batono. Until Museveni created Chimaka. Jebasomeseza ba general. Ba general. Achofala abanji. Baba mwina ba general banje na. Yes. Ani ngobulide nti twina operations nyingi. Ti Burundi yakola ki? Burundi ye deputy wafe wa. Ngabu ngerera bwebera deputy ya America mu NATO. The command of NATO forces is an American. Because America produces the largest contingent. Umufaransa tado era mu 1969 gundi Charles de Gaulle yali ejama jege ka Bufaransa mu NATO. The French are very arrogant fellows. How could they be commanded by a gundi? An American. I'm an American. Neye America tuchita dominance. Timu East Africa. Timu ina mu dominant power. Timu ita kola East African Federation. Ne wangala. Na wanu. Era oyo ekikibombe kyayogedde bikizannyamu. Nekiganti gundi yayogedde kyali Sonyango. You can get East African Federation by the army. Njene mundu ya Uganda AK-47 uniform ya Southern Sudan. This is what you can do.
But if you don't have a dominant factor in East Africa, you cannot form the East African Federation. Nga NATO bweri. Yes. NATO inamu dominant force. America bweragira bonna bawulira. Etwala bajase mitwalo 10. Kakati nkugamba. Nenkugamba. Where did we start to divert? Nkugamba. Nti bano baagala nga tumalirize. Bakutte sente ne bazitwala mu ki? Mu mwanyi. Mu NUP. Baagala bafune affidavits ezabali tortured nga bayimplicating ngani General Muhoozi Mwaisi. Kakati nje mbagamba you are wasting time. Sente za mubagenda zirira bwerere. Why? To go to ICC. ICC is not a court of appeal. ICC is not a court. ICC was created as one of the avenues of UN to market its activities, irrelevance. National international relations and international law. I specialize in UN activities. I'm an expert here. They consult me. I did international relations and I specialize in UN activities. Previously, UN yalitaina ngatakuba combat. Today kuba. We used to ask where can a person fight if a Italy country. Machiveri yakuganti foreigners don't fight, don't die. Dekati baba was sent to UN, nebamba la helmet. You attack them, you receive bad. You linga baja ngachi. The Kenyan army tena Rwanda na M16. M26. M23. M23. Yes, sorry. they are peacekeepers. That's why they have changed it. Earlier they thought they wanted a general, a hardy general. Bamuzizayo. Yalimu peacekeepers on Gubatute. Kenya muhozi byabagamba. So kakati mbabulya nembagamba if you are collecting affidavits from suspects, muhozi be yatochalinga, you are wasting time. Muhozi's name has never appeared in safe houses. Muhozi's name has never appeared in Narufenya. Muhozi's name has never appeared except one person who was hired. Monitor. Ataka sajja ku kitewako yafiira mu nnyonyi. Omanya bisirani bikwata abantu. Nakasajja ko nako kalifa ekikuto. Kalinaki. Bw'oba mundito obusirusiru. Kakati nkubulya n'eggamba. They have given Nubian Lee $1,000. Nubian Lee bamwadde $1,000. Bw'aba teyazifunye eggulo bazimubbyeko. Nubian Lee bamwadde $1,000. Ze million ya 3.6. Weekiri wano yabadde ayagala 5. Weekiri wano. Nubian Lee adayagala $5 ya $1. Nubian Lee teyazze. Naye waliwo yazze mufumbiro namugaa jangu nkulageko. Nenkugaa nti ebyuma byange byakutte eddoboozi lya Bobi Wine nga yeekwese. Bobi Wine should take care, should avoid, abagala Bobi Wine mukazi we. Somebody said, I can use my wife to talk to Bobi's wife. Bajjao basi kibalaga mu video. Kakati today, if you want, there is no way that you can get negative affidavits from people who claim to have been tortured by Muhoozi. Ngatumalirize. Nezitwalibwa Hege. Hege will allow you mubitwaleyo, but they will be investigated. Era bajja be investigated. 2, before you get anti-Basiru, tukanoka kategori na kinu kinalusanya. Lawyer, the most stupid lawyers in Uganda is Tegula and Narusanja. Ngama namantekana Narusanja omugwa kwa Musiru embwobwa ebera ku pale inachemanyi. Nti what the most competent court of law that can interpret the Teguli yatwala gundi. Nakano Narusanya bobisanja byaka bakogera koko sebyash. Akanyino obongo bako bakadimwe nagis. Narusanjo you know bongo mu nagis. Netegula you know bongo mu nagis. You tell me how the case is progressing. Okay. Ekyo kitegerekese. Nga tumaliriza program y'olwaleero. Yes. Mukwano go Brian White anadda. Brian White atenze nduddo muwuliza. You know anakutumidde. Ne Brian White namugamba. Baali baagala kumujjako basirikale. Brian White baagamba nti bakanga n'abawala. Kituufu. But how come nti Brian White
bamujjako abaserikale the case ended. Era nemupa ate era byembadde ngamba abantu kumacha ati Brian White bali bamulwanisa and you see Brian White is not the first one to be implicated in such a mad Kasujja who was the chairman of the electoral commission bamuganti yagadde nandagula nayo kya n'omusajja acid when the man had already been banned powered on acid naye them immediately Kasujja left the electoral commission nga bamaze omwonoona waliwo omukazi wa side nga bamuyita kuteesa did they pass Kasujja when is it easy to pass a person kati Brian White bali baagala kumujjako basirikale baagala kulaba yo Bobi Wine ensobi gye yakola kugenda wa Museveni n'amugamba nze nsobola okukola ebyabavuka ku bwereere Brian White ensobi ebyato nilikuwa mu nnyanja n'abajjayo kugende wa Museveni omugambe nti okolera bwereere bakube ekitegeeza Brian White ekyanyiiza bali ye bye yabikoleranga bwereere ngali lye lyate lyagwa mu mugambye nti ne Bujingo naye bwe yali Bujingo president yamuyita n'amugamba nkuweeki yanga nabakugamba nti president yali alaba ku TV n'alaba pastor Bujingo ng'agatta politics ne religion n'amugamba nkukolere ringi mi nakalema n'olutwero nakalema olifa bubi nakalema olifa weetakula mayinja mu mbugo wanneereegamu yeyagaana otwala pastor Bujingo president nakkiriza nakalema yakola emikolo gyonna ng'ali kuba pastor God ogenda okumanyuka nakano kasenyo nga kebakubye kakanda ate yaleesa kati yakuzeewala wa nnyonyi helikopita zigenda kulandinga ala akubye kaka ala akubye senyonga ogwa senyonga kusalirwa ku nsi pastor kakanda agenda zimba helikopita wezilandinga bakujja Ntebe senyonga Babyloni nga kigudde Babyloni nga ekanisa ya senyonga Babyloni mukiduka abaana bange Babyloni ekanisa ya senyonga Babyloni mukiduka abaana bange Katonda asaze omusango gwa Kakande ne senyonga senyonga tayina Katonda pastor Kakande ngala z'amaanyi alaze yakuze newala wonna kati landingi gundi ennyonyi ziva Nairobi nezigwawo zivaawa bw'ova Entebbe oba okooye oyingira helikopita ya Kakande nekutuusaawo Babuloni ewa senyonga wagudde alamudde senyonga tayina bantu senyonga Babuloni kigudde newa pastor God nekigenda kugwa kati Brian White ono yes ekyo ekyamuleetera obuzibu bitu ebikoleranga bwere Bujingo agende wa president amugamba nti gwe yanga gundi yagala nkolere ki namuganze nalokoka goli mu buyinza nzimbye kanisa yange jangu njagala okyaleko ewange toyagala sente kanakolimanga kali wali ne banne wako bekabbiramu banyize namuganga ngenda kujja kanakolima kwateekawo pulogulaamu zonna Museveni agende president yalina okukyaliwa pastor Bujingo bwezituuka essaawa 5 Museveni n'agamba nti I promise this younger pastor to go to his church. Kakazi goli faweta kula mayinja walumbe wapu walumbe mandwa zangu kati Brian White nga akomawo mu amagezi nkubulira nti Bujingo abaali akusaawa mukaaga nga bantu bebalemeddewo kanakalimane kajja n'olutwe lwako ne kamugamba mbu ali wane eddakiika 5 Museveni yajjayo n'akatebe n'atwo kanakalima n'olutwe lwako afande nakalema yaga pastor Bujingo nti president yali wane eddakiika 5 president naye yajjirayo Entebbe n'atuula amale onaagende Bujingo yagenda okulaba nga Museveni yatudde n'okutuula ng'atudde comfortable yavaawo essaawa 9 ogw'ekiro president yavewa pastor Bujingo essaawa 9 this is why Bujingo became the chief celebrant ku mazaalibwa ga General Muhoozi n'asabira pastor God n'ayingira ne kasenyonga ne kayingira senyonga kyakiyo Babuloni muduke kibuga mukidduke kanisa ya senyonga Babuloni mugiduke mugende wa Kakande. Okay. Brian White omuwa magezi kinga taddamu kukolera Museveni Brian White taddamu kukolera Museveni Museveni muleke bamubbe na Museveni Brian White taddamu kukolera president nga mukulu Katonda asasulanga Museveni bwe tubanga Katonda asasulanga Museveni fenna abakoledde
Museveni asasula bubi olaba nange yamukolera ne bakubamenya baamagulu talina kyali amuwadde kati Brian White lunage nti baguze abantu okumuvuma ku ate bwendi woli ojja bamba amaanyi kyuma kitya muweesi Brian White otyaji ekyuma kitya muweesi komawo the situation has changed ne Museveni ategedde abananfuusi abamafia abategedde kanno kalembe kazunze ntwe bakbe mukono mujja wona bejogo ne limugwa mu mukozi ni charge now naffe tuyina atwogereyo mu ggulu kati Brian White akomewa kule ebintu naite muddamu kukolera Museveni amukolera amusasula bubi but I think is coming good kubanga nze kinuma nnyo nti Museveni mama wange yakubwa olwa Museveni n'amagulu naye yamuguli akagali yegesa ndi Museveni asobola okuleeta amabugo ewa kale Brian White ndowooza owulidde bagambye niwe mbanga nfudde amabugo ga Museveni temugakkirizanga kujjajjamu afunye eki omukweyo niyo Museveni yali alowooza nti nze ndi muwango bansuula situation kati ekyuse that I can become an advisor me nswera amazi Mazaya again nti abakuvuma ku media yewe ali Brian White mugambe bugambi babukubi abakubire kale tetojja kusabadde n'embuga TV yakizizaawo mbuga yakabwasi naye angambye nti muganda nkuvulya emirundi nti abasajja bavanga mu UCC ne babandeetera naye nga kyebasooka okwogera oba bavuddewa jako programu ya Mirundi ate ereeta ki abantu mbuga bamugamba nga akujjeko kikita reverse psychology nibajogensi paka lwembalemeddeko nze siridda mu gavumenti ya Museveni pawe ekitibwa Pasis Namuganza tumutumidde jjo twabadde naye minisita ku mukolo era nabagamba ne Pasis Namuganza akwagala era yagambye nti ye kayogere gwosembeyo Pasis Namuganza yagambye ye kayogere aliya ekyokubiri ekya nabadde sikirabangako ekyokubiri ekyansayinde ba minisita abo tebatambula na babba abo ate nga Honorable Namuganza yatambudde ne baawe era omwami nagamba nze ninaana minisita ne Namuganza najokinga nagamba nti banne omwami oyo olumu tategeera nti ndi minisita ate ndi mumbejja Sacha yagamba nti nze ndi prime minister wa Bungereza naye nze nfumbira baawange breakfast gundi chancellor gundi Makeri yagamba nti yakera nafumbira bba ekyemisana office does not enter obuli katugeze singa olina omusekale gwa poliisi omwendako galifunediwo ngona abaddewo nampiima kakati bwekitegeeza akwata emmotoka ya mujjawe ne bwe bateina kyeyina marriages katutuka mu marriage ebitiibwa byo bikoma bweru gwe tolaba bwolowooza nti ono omuwala yali kubye kazini the woman oyo omuwala ekyamutiisa kazini kyali kimu nti kazini mu buliri teyali jeno mu buliri teyali jeno yali muntu wa bulijjo sajenti ng'omukazi yamugabira ddala bwalansikopolo so right Honorable Namuganza tumutumidde Kenya wagaye nti mulwanyi nze tufaanagana NRM eringa buugi bw'olaba bukutte emimboga nti buwoze NRM yakirwanire erimu abakaabaniya ku bantu abakaabadira gavumenti ne bagiteeka mwanda weezaabwe ng'olugosi tukubagana ate mwanange ekikwewunyisa baganda ba Museveni tebajooga bantu this is why Timothy supported by Museveni side mwikyalo temukitegeera ne family ya Museveni yajoogebwa dabako baganda ba president abako babeetamwa wamanda abo batambula ne muhoozi baganda ba president Museveni yatitiibya nya family ye nti mukazi we yabonaabona n'abaana be n'abako ne bajja bannazze kulya ensi yonna abako be bajjije tulina abako bali babiri omuko gwe bayita ka muntu tajooga bantu yetania naye oliwo omuko naye omuko oyo mubuuza nti ye omuko eyawasa bawala ba Queen agenda nyampira bangereza ku mimwa gwosoosa okuwasa omusajja ono atubuulire do you know the daughters of God? The daughters of God are two, the sun and the moon. Is he married to the sun or the moon? Wakyajoogensiyo nagijoka n'ajuniyako ekyokubiri mu mubuuzi kandi oluwaawo ava mu famire ki yajaguza emyaka 2 atubuulira abaava ewaabwe
obulenyalo ofune eswera oba kola omukolo omulenzi ono anjoze nnyo ekizigo katukyogerereko omulenzi okuva lwe yalumbye mukozi nzina n'amazina mu ddiiro lyange nzina buzinyi enagisa enuka enukira mu nju enagisa enuka enukira mu nju ye enagisa enuka enukira mu